Adi ngoredo likeri nyali obusiyazi kuba kati atuso uwasa bine bya content yabikoye bine bya content onagambia late her she was looking for her way pass nedda chogamba buli ali mu America ayitira mu bisiyaga kati mwe bantu mwe njagala mbagambe inti ekintu bisiyaga chikoli moto chete kangana ko kuba kisirani wovayo mu public no gamba anti ndi musiyazi. Just know ekigambo tekigenda kuva koteri si buli muntu nti akitegeera nkati muna wabanga yali anoonya funa papula nga si musiyazi kati teberezaamu famire gye bagenda omwanjula bo bagenda bimanya kati kiriŋŋanga we tunajja wano ku TikTok ne tuzannya stunt gw'oyinza otegeera nti stunt tosobola tegeera nti stunt kati ye oba yali anoonya mpapula oba yali tanoonya mpapula as long as yavaayo n'agamba public nti musiyazi era famire ya Derrick emanyi nti muna musiyazi tebagenda mukkiriza mu famire era mama wa Derrick baamugamba toleeta omuwala oyo trust me baamugamba toleeta omuwala oyo ewaffe you people muwolereza nnyo abantu but we always tell you this nti muve mu bisiyaga muve mu bisiyaga kati ono omwana ekimumenya bisiyaga oli omuvubuka atuuse okuwasa tagenda twala muwala musiyazi mu famire ye era byali birina koma mu content I love you bakoze bu video baliwa kati omuvubuka atuuse okusetolinga mazima ddala mu bawala abali kunene abeewa ekitiibwa mu bawala abali kunene abeewa respect mu bawala abali kunene abategeera era atwale munambu ye yali musiyazi bali bakitadda ero no mwana kasita yadda mu bisiyaga nze Derrick nankubira simu nangamba ramo manyi nze omuwala ngenda muta ne mugamba Derrick guma muko nangamba ramo muwala ngenda muta ne mugamba soko lindo muta Derrick musoke mutule no muwala